Ssaabalamuzi Alphonse Owiny Dollo awabudde akakiiko akalonda abalamuzi okuzuula ba court clerk abamanyi olulimi mu bifo awali kkooti. And your recruitment should be based on people who will speak the peculiar, ordinary language of the place. Agamba kino kya kuyambako abantu mu kitundu ekyo okufuna obwenkanya mu kkooti kubanga kibanguyiza empuliziganya wakati waabwe n'abalamuzi. Okusinziira ku Dollo, obutamanya lulimi kiviirako abalamuzi obutawansala n'enkanya kubanga omuvunuzi abeera ayogedde kirala nga n'omuntu ategeeza kirala. And ensure that judge of the High Court Owiny Dollo gets exactly what the witness has said without distortion, because that's where the injustice will be done. Dollo kwogera bino abadde mu kulayiza Omulamuzi Elizabeth Musoke ku kakiiko akavunaanyizibwa okulondoola n'okukwasa empisa z'abalamuzi. Asinzidde eno n'asaba akakiiko okukwatagana n'essiga eddamuzi olw'ekyanguyize bannansi okufuna empeereza ennungi. Lady Justice Musoke alondeddwa hazembigere by'omulamuzi Stella Racha Moko eyafa omwaka oguwedde. Omulamuzi Musoke atubuulidde by'agenda okutandikirako. Mu ngeri emu ekitongole ekiramuzi kitandiseewo kkooti enkulu ekibuga ng'eno egenda kukola ne ku disitulikiti ey'ekyankwanzi n'ebitundu ebiriraanyeewo. Akulira abalamuzi ba kkooti enkulu Flavian Zeija yatongoza kkooti eno n'alabula abakozi bonna omuli n'abalamuzi okuweereza obulungi nga beewala ebikolwa by'obuli bw'enguzi. We want timely hearing and disposal of cases coupled with timely delivery of judgments and rulings by our judicial officers. That is within 6 days after completion of the hearing. Ajukiza abatuuze nti kati emisango egibadde gigenda emubende mu kkooti enkulu gyonna gya kukolerwako kiboga, naye egibadde ginaatera okukomekerezebwa gyo gisigaddeyo emubende. Bw'oba olina omusango togutwala wa emubende, guleete wano bagurejesalinga mu kkooti yaffe wano. Mukitegedde ekyo? But for those cases which are advanced, agenda kujimaliriza. Awabudde abantu okwewala okutwala buli nsonga mu kkooti naye bakozesa emikisa gy'abatabaganya bannaddiini n'abakulu b'ebika. Emisango gimu abakungu gye basobola okumaliriza egy'ekika lwaki mugireeta wano? Oli bw'abaga yasenguka mu kisenge ekyo nakyo muleeta wano, temugendewo. Abatuuze n'abakulembeze ekiboga balaze essanyu olw'okufuna kkooti eno. Kiboga egwanidde okufuuka High Court eri independent. Is very supportive. We shall act as a chain between you and the community. Omulamuzi Jameson Kalemani yasindikiddwa ekiboga mu kkooti eno. Mbawadde ekintu ekirungi. Naye mwabafuukira ekizibu temusirika. Naye mumanyi bulungi nze mwesika. Bo abakozi mu kkooti basuubiza okuweereza obulungi ne bagumya abatuuze era ne babasaba mbabeesige. We have prepared for the people of Kiboga. Shamshad Nalujani Lukakajiri be bakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.